Kale, ndi wano nga bulijjo kutuusaako bino kubanga omanya. Mujye baleko gye mukwasaganya, kansuubire muli bulungi. Mwebale akadde kammwe n'obulamu butambula butya. Nze Wasso Emmanuel, ne Uganda Life Set tubanga tukutuusaako buli kimu. Katusuubire muli clear. Kakati, katandikira ku nsonga za Bobi Wine. Azeemu n'akola remix y'oluyimba, alabika okusaba kwa mwakuwuliriza. Nga bwe olaba bekulu bwe yakola Corona Distance n'agikola ne ba All Stars abayimbi bonna bye yakolamu abawulire ba Fresh Daddy, Bypass n'abalala ne Bobi naye bwe yamala okukola mega hit yatunda ndoza mu Africa akayimba akasinga okutunda aka Corona Distance, Corona Simple Tom n'ebirala byayimbirako pandemic, bazzeemu ne bakola akayimba kano nga bwe baali bamusaba abantu nti addemu akakola remix amawanga magatte n'abantu abalala ab'enjawulo. Era nga akayimba kano kali kakoze record, kalimu abayimbi 19 bensobodde okulabako. Abayimbi 19 bakayimbira eddakiika 8 ne sekonda nga 17. Akayimba kaba kawanvu mu nnyimba z'ennaku zino kaba kalimu ennyimba ezi 3. So mulimu omuyimbi amanyikiddwa nga Lux Movers, ono kyentegeddeko oluyimbi lw'ayimbye abadde akiikirira abantu b'omulango region bakyoli n'abalala. Ndabyemu Mary Butter, oyo n'akiikirira abaklasi ya Mary Butter mbamanyi bakuba band music no y'abakyala. Ne ndabamu Yanga Mulo kubaniga n'akiyimiriramu. Nina Rose Basile Queen nabakiikirira mu luyimba lwimu lwa Corona Distance. Ndabye mu Dax Vibes abavubuka ab'emyaka gye, oyo ye muto wa Bobi Wine. Karoka Sita abakubaraga abakiikiridde bulungi nnyo. Zex Birangirangi inchi 10, oyo naye n'akiikirira abantu bejjukira alina akayimba lwatata akatambula. Navio abakuba rap ku luno tabalekeredde. Ne tulabamu Karo Nantongo abagwa mu kalaasi eyo nabo n'abayita mu luyimba lwa Bobi Wine luno lwennyini. Tulabyemu Coco Finger abaluwo abakiikiridde bulungi nnyo. Nenda ba Figo West oyaze n'akiikirira bannaffe okuva mu Banyankole, mubadde mu King Saha eddoboozi n'alisuulamu nga bulijjo. Nenda ba Mufefe Buse Music n'akuba ba hip hop naye n'abateeka wali, n'antume n'akubira ababandi. Nenda ba Murode Nwai Kabako n'ajja okukikyankalanyamu, Bibi Zanda mulabyeko awo alabise mbulabisi bakwata yimbye. Nenda ba Victor Kamenyu abakuba ekyo naye n'akiikirira. Wanegeye bamuyita Mentor Ras onakiikiridde bannaffe ab'e Busoga. So ke kayimbako abayimbi 19 bembazeeko ebali mu luyimba luno 19 bokka, 19 bapya baagaseemu. Kati bw'ogattako ye ne munne Vice Way Nubian Lee be bayimbi 21 abasobodde okubanga bayimirira mu luyimba lwa Corona Pandemic luno. Bobi Wine lwasobodde okubanga damu remix naawe omukisa buli muyimbi asobola okusuulamu eddoboozi n'abateeka mu project. So kitwa kitegeeza kinti abantu kye bali basaba asobodde okubanga akituukiriza kiri ekya Bebe Cool kye yakola ekyokuleeta bali bonna be yaleeta nono asobodde okubanga akiddamu. So mu mbeera mwe tuli nga Corona Distance coronavirus mu Uganda yeeyongedde obungi, abadde bali nnya bali mu biwadde 5+, ndo za kayimba kano kayina kajja kwongera kinene nnyo mu kunyikiza ebintu bya SOPs Museveni byasibatugamba, omuli mask using, omuli okunaaba mu ngalo, okwekyamula, self isolation n'ebirala bingi nnyo. Nkakasa mujja kuba mubiteeka mu nkola mu mbeera mwe tuli ng'obulwadde bwongera okubanga bulinnya. Nze Wasso Emmanuel, bwe olinyo kwanga mutugoberera tusinziira ku lifestyle nga bulijjo.